Enwana z'ebikonde eza Sweet Science zikomekerezeddwa nga zibadde zitegekeddwa ku New Club Obligato wano mu Kampala. Oluwano olubadde olw'olunaku lubadde wakati wa Kenneth Lukyamuzi amanyiddwa nga Kenny de Mexico ngattunka ne Kamada Ntege amanyiddwa nga Shua Fire. Oluwana luno lubadde lwa buzito obwa kilo 75 oba buyite super middleweight era lubadde lwa Omusipi. Luno lugenze okukomekkerezebwa nga Kenny de Mexico ya luwangudde n'Omusipi ogwa National Super Middleweight title naguwangula. Kenny de Mexico agamba okweteekateeka obulungi kwe kumuleetedde okuwangula olulwana luno. Obuwanguzi buno bwe bufunye bwa maanyi nnyo olw'ensonga nti bannayuganda bonna mbabuulira ekigambo kino nti nze number one champion Kenny de Mexico super middleweight ngenda kuba mulwanyi yenna eyefuula nti wakabi kubanga Omusipi batandise ogisuulawo badduse. Okitegeera eyalina nnyini Omusipi guno yadduka ng'alaba nti omusajja gwagenda okubagana naye wa maanyi nnyo. Ono agamba mwetegefu okuttunka na buli mulwanyi asangibwa mu buzito buno. Ngenda kulwana n'Omusipi gwa Eastern Central promoter room mugayi agenda kundegera Omusipi gwa Eastern Central esawa yonna era omuntu yenna gwena gwaka ensi 17 nze nnyina okubanga ndi champion all of the world. Olulwana olulala olunyumidde abalabi lubadde wakati wa munnayuganda Isaac Masembe ngattunka ne munnansi wa Tanzania Jonas Sengo mu buzito bwa featherweight. Luno lugenze okukomekkerezebwa nga Isaac Masembe akubye Sengo ekikonde tonziriranga. Esawa zino eno mu December ngenda lulana title fight eyawanene Uganda national title fight era ng'oluddako nkakasa ngenda kulumba Omusipi ate ogwa East Africa oluvannyuma nomba ogwa Africa. Omuzannyi omulala awangudde ye Rogers Sengendo ono nga kubye Ben Kyarazi. Timu ya Gwange yaba